mkutumira konga wachala mubanno wajja kubala bakonga asaga kati wagumba bugo toseguka ebanga lyeto olode tovawo atengo yezabwe munange toyina nsonyo zambala bakusekera na yesi basanyo banyivu bakukowa da irabe buzo genda di yes wachala wagumba bugo nawe ne kutumira konga bononya mukwano gonga tomulaba okubira ba mbuza kugundi yali wajali yaluwa lwachi mukubira abasajja baba namwe bwobo nonya oina kukubira mwami wange bwobo nonya nkubuze kubira omulala kubira senga kubira kojja kubira anti lwachi okubira mwami wange lwachi mukubira baba babandi besti omanyi ndi mukwano gwe nyo omwana yotwasoma fenna oyo ye mu labe nabe mu agenda kuliyo musajjawo